Yes mbaniriza akadde kano muli mutya mwasibya mutya mwabagiye kumerako eno bagita Faadi TV yugi. Mbana mawulire agaba gatambula okwetulira eggwanga Uganda. Comment section weeryawo oba kabuntira mu ka comment section atosigala ngo onfollowinga bagita Faadi TV yugi. Kitalo nnyo awali omuvubuka atanategereka mannya amazeeko abatuuze b'ekibuye ebyewungula bw'atemyeko muwala omutwe n'agala emisinde gimweyimirire abatuuze bamugobye ne bamukwata olwo naye ne bamuligita emigoba nte egimuse omuwala atemeddwako omutwe ategerekeseeko erya Brenda nga badde akolera mu kawoteeri oba ka restaurant akayitibwa Aunty Joan restaurant and takeaway. Emirambo gyombi poliisi egitutte mu ggwanika ly'ekibuye. Poliisi y'ekibuye egitutte mu ggwanika. Bisingawo munnange anjako mbibatuusa kwano ku Faadi TV iyo mungera okubanga mumufollowinga era mukomentinga ate subscribinga onyige nekade abali esaudi mbatumideko nembebaza embagamba nti mwenye okubanga mugifollowinga nabagamba nti Uganda yafuukuuka ensi yonna mwetu yatabuka naye Uganda yo yatabuka omuntu n'okwata ejjambi oba ekiso notemako munno omutwe ng'asala enkoko ng'asala ente abantu balina emitima mulaba n'enkoko munnange tesalika nenkoko tesalika enkoko omuntu ogisala ne munnange era ogisala bannange otyamuko naye omuntu n'okwata mukiso gunookakejjirako munno omutwe n'ogusala ne gugwa wali wansi. So omuvubuka atemyeko munno omutwe obuzibu bwavudde ku ki tewali amanyi kubanga ne poliisi tenakutegeera kibizibu bwavudde kubanga bonna baafudde mpooziko nga banaamanya abali mu restaurant ya Aunty Joan and takeaway mwe batidde muwala ono oba oli balina information gye bamanyi yayinza okuba nga yaleetedde obuzibu wano okubanga omusajja asalako munne omutwe oba oli awo bayinza okuba balina kye bamanyi ku nsonga erina okwesanga ebiseera ebisinga oyinza okwesanga nga oba oli awo omusajja abadde bamukuula akasente ke manyi eri abasajja akasente nga kabaluma baaba ojja genda okali ajja kukusalamu ebyenda ajja kukwabuluza olubuto akusalemu ebyenda ajja bisalamu abireke wabweru mwegendeza abasajja be mukuula eri abasajja abazibu ajja kukutta n'abakwata ne bajja kumutta naye ng'obulamu bwabusaanyizaawo lwakumukola ki lwakumukula nga tumwagala. Nze ngamba bino ebyatisiza n'ono omuwala ono ogundi ono Brenda ekyamuntisisa ono omusajja abika abadde amuwa akasente ke nga Brenda amulimbalimba. Omanyi abasajja abamu bagenda okulya emmere ku restaurant ez'enjawulo nga balina obuwala bwe baagalawo nga balina obuwala bwe batagetize nga baagala kukola ki nga baagala kubukwana. Omanyi ebisesinga oluusi abantu abasinga bakola zi restaurant entonoto bwe zityo bagamba nti abawala oluusi be baleeta bonna abasajja babatwalako abawala oluusi bakakala bagenze embufumbo abasajja basinga bagenda ku restaurant nga balinga bagenze okukola ki okunoonyesaawo abawala kivula oluusi abawala basinga bakakkana bakoze ki batwaliddwa babukwana babuteekamu ensimbi. Nze ngamba obuzibu bwavudde awo n'okubadde poliisi n'akubanga efulumya alipoota ey'enkomeredde naye nganze bwentyo bwe ndowoozeza Brenda alabika abadde omusajja amulyamu essente z'abasajja abazibu. Baana abawala mwegendereze ojja kuula omusajja ajja kukusalako ensingo olwa ssente nga ntono ojja muli ekyetaano kye ojja muli ekyebiri kye ojja muli akatwalo ke akatwalo ke ako ng'akajja embulumyo kakuwa ng'akusuubira togenda kumwagala omuyiweyo omulage nti munnange nze bujjo sikwagala nze bujjo manyi akasente okampanga mukwano gwo. Mwegendereze nze mbabuulira subscribinga munyige kale abali mu ggwanga eryayira akabagidade mbatumiddeko n'embeebasi ne bagamba nti muli b'amaanyi nnyo kubanga mugifollowinga bagita Faadi TV subscribinga onyige kale comment section weeryawo bakabuntira mu comment section Faadi TV Faadi UG News zonna YouTube channel zange zonna muzifollowinge ate mujja kubanga mugisa updates mba nazo nno bannange each and every single day. Kyolina okukola kikimu kyokka kumfollowing subscribing onyige ku kade tujja kubanga omissinga updates zange. Bwatyo Brenda bwe bamuse bwatyo Brenda bwe yatiddwa mukazi ola kasajja kamusazeeko kitwa ninakuba akakubye emigoba nti baba ne kafa byabadde sediza wali ekibuye mbeera bulungi muyambagala